To subwe chidako kwa AC Media, yuji. No, beba tuogeza akobu bi. Katate nsonga ya Gabi, nti yes, fine. Omutunaje na yogera bwati, wale omulagu nalabye. Kwa sagara mwoge lako, tatumine wavomba. Naga, ndi musanyufu, chivuru, chapsaze wera gala ganyo. Haa, mutakende. Nenga aliku mpeo, alimu kuogera ku. Can you imagine? Ani gwe chayo cheza. Katuwa ne case. Mukuchari wange mkwano. Ale muna mauli re. Wetu mwe wanituwa ganyo tunyumiza. Babu YouTuber. Banagi. Respect our names. Hey. We are professional journalists. Journalists. Oshitegira. So, tatuwa teka obo ete. Ya true. Bitu mwe tuwa bisomere da. Muteka at least. Oh ya gama put respect of my name. Yeah. Put respect over. So na wemba mtu ogera ke at least some little respect. Some little respect. Yes, on our names. Bine bitu tebikoleka. Tebikoleka. Mujango tule wano ho bita byango. Oja kuza mu camera. Odanke. Bala mo tiba na camera. Hey. So badia tuagamba nenga bambi tumwe bale nyoku banga mtu aba mpya kwa no channel, please subscribe, tula wansi subscribe, like na comment kato ngene kadde so the video. Oboji funa bulungi mikwano gyanga bali munsi ezenja ulo Gulf countries, Dubai, Qatar, Oman, Saudi Arabia, Bahrain, bona bambi. Thank you so much for being here. Yes, Iraq, obambi mwebale nyo. Europe, thank you so much. Canada ne USA mwena mwebale nyo kubera ngate mwe 10 kumukutu guno nembera nga mutu agala nyo ne mubate nga mutu wane feedback tusima tusimina darengo rayo tune case. Case, how are you? I'm okay. How are you? I'm busy. Nezubeda. Aha, webali nyo. Nena fetu ya kubai samoru seki. Tutuli burunji. Tubai samu kubu seki. Aka nui oinayo trip. Ninayo trip. Tuyayo kwa trip vana ya mtu weku sente. Tuli mbai samoru seki na ye. Kwa ziyadi? Ya, this Saturday. Tugena Saturday chilo. Then, netuda Sunday chilo. Ya, kusura yo tugena siwa tukampinga. Mukampinga. Tuku makumbongo. Abana baina nyashinga batunyenyezamu. Gundi oka camping ako kabo mtaba ayagala siwa ko muote. Ayagala ku coast yo. Osula ko muote unenga fecha camping. Camping. Having fun what? Is there any problem with camping? Camping eh labisa. Eight year. Camping omwe buli kantu ako. Ngwe gwamanyi osolo kusima no gamanze kansule ne rukezi wano ku camp. Nze sule nawe. It's like creating a memories. It's a case, mukantu kali. Hey, by the scenes and a color chintu na chim. Ah, wallahi, yes. Never can ever butcher. Case. Eh? Vemani. Ah, tuwa ne mpise chiro.
Abasajja abantu bana empisa. Olima yinza okujjano ne nkwogerako basajja bananga talina maanyi. Awo nokyogera ffe ab'e Masaka ate tulina amaanyi. Rasa. Ffe twavayo batunulinze bakojja baffe. Rasa si we Masaka. Rasa nedda bamusuubula busuubuzi namutweta naye nga si waayo. Rasa yamalamu amaanyi. Ye gakugwamu. Olaba naffe yagatumalamu. Olaba kayimoja akatera okutambula nagamba. Omusajja w'e Masaka. Ng'ate Muganda. Akola ki? Ebintu bya byonoonese. Kale, kyonna kye kiri naye twagala obategeeza. Muli bazibu. Ndi ffe abantu b'e Masaka. Tuli mu nsi yaffe, tetuli mu Uganda. Era tugenda natandika okuteekawo passport, singa okujja e Masaka, osooka kuyita wali, ne bakebeera passport yo, oba oli mutuuze waffe e Masaka n'olyoka ojja. Era n'ensenene zino zijaba export. So gambi tugenda tuwagire Keiza naye trip Jinja. Sende meka? Mitwalo mukaga kitundu. Booking fee ya mitwalo ebiri. Kuliko ekyo mitwalo mukaga n'ekitundu. Mitwalo mukaga kitundu kuliko entrance, kuliko transport and some few activities ziri catered for. Ne katugwe ng'omuntu oba oli eyo maybe ng'oyagala kuba ku ka activity ke wetuusaako. Ngati kali mu budget yaffe okola ki? Okeesasulira. Bale again tuyina swimming, tuyina hiking, tuyina kyawo ekirala tuyinawo jangu nkwekule, hide and seek. Awe yantware 40 potu. Netugenda mu hiking, netugenda neba na. Lwaki abantu temuba nyonyola? Ti hiking kuba kuli nyansozi, jesawa yonna. Osobola okulemererwa, n'ogamba nzire wansoba waggulu. Kati wakole otya? Naisi nakya kwa kwa nali ntuse wakati. Naye nga mpa, hiking! Oh! Wewa akalala. Akaliwa. Baka nda watya? Ako kusiba kagwa, nika shiu. Ako nakali ke, ewa, bayita ya buchi? Bukesa one of baita batye ngoyise egayaza owe kifetiri eyo china kakantu nangichera bidde owa baita busika nagena ne anai ayi right wasoka kusibula ngatona kali nyanje nsingi sibudde Uganda ye nyuma na ye wali ebintu emu nga bya bantu batono ebiriwa. Just it will be manila. Kamatono as in size. Oh, anava nene muge. Ndala wejiria miguwa jiri strong. Oye zo kutulo muguwa. Jechitoboka. Jechitoboka. Bozi ngolea ina justi maalo. Manila gote gabulamu. Nengo yoja kei. Nibulu unji mkwano. Ugambo tia S. You are no. Chi Uganda uchiraba. Uganda uchiraba. To gamba Uganda. Chi Uganda uchiraba. Chi Uganda uchiraba. Chiri chitia. Gwechi sanzo uchiraba. Uganda ye yocha. Nechinealikirizamu kati. Tisawe na tugenda muka budget. Akatia. Ako kukasoma. Neka akati ilakati budget. Bangai budget ya bajongeza. Ibade mutulioni ya wame lakati bajongeza kwa tuwa. Fabantubo wansi budget za wetezi tukwata kwenye. Adwa shite tukwata kwenye. Wansonga. Babi nyonyola nefabali ino wansawa mtetuvitegira. Bajino basomesa. Nebasomesa. Sometimes bamanyo biogera konenga fwana de twina wetu bilabira practically. So as a budget zaabwe. Sija kulimba no tuli bana Uganda we need those budgets abamu ababitegera ne twino na batabitegera ninga tembabaliride. Che kiringa bine bya census era bam tovala abamu era te babitegedde te babiwana budde. Bangambe Renzori sawa yina bila wankulu 2. Kabadde ku 10. Ye walu abatanyu wa Renzori. Nga boti bijja balya. Ngecho chijia ingi liya banyo lenzori. Ngecho chijia ingi liya banyo lenzori. Ngecho chijia ingi liya banyo lenzori. Mwalu wa woda. Fumba mazigo tambla na gomu mboto. Wachi uwelega. Katuka ya kumanyirwa. Hei. Waka tu kwa tee eche bili cho chiteke mazigo. Mwazi. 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 Uganda ngena kutuomera. Nechi chi batu labanga chi. Government eno. Tuli ya ungachi ya kuzanyira ko. Government. Bona abagitwale eggwanga lino. Omanyi esawa yonna. Kigozi! Esawa yonna. Tobalabula. Tobalabula. Ok, tetugenda babu. Omwana yagamba onyigiriza nje nyindo. Ogireta omusaayi. Esawa yonna. Nenga wami mkulikeyo mchivulu cha ntate. Ekivulu cha ntate? Twavaayo. Mwine kutwa. Ate litya? Mwine kutwa. Litya? Sifutwa, ntate. Oye mnokole? Siri.
kale ntate fetwagenda yo ngabana maunde era kugenda yo kuwa bantu bafeche kibaldeyo era ntate okusinzira sete ziyatekawo tujagama nti kivuru ya kikuba yakuba era bwabalugo kutinzo gamba yajuza na aboga yachikuba yachikuba kusinzira ntate okusinzira ntate wanonga ku stage nga views onanzira bantu nenzo kala kumacha nenzo kala kumacha nga ndi ku TikTok yangi ndamza nga bagamba baloya ba Don Chris bagenda ba mukoti ate yakoze eki mbu adva engeje ba ntate ne management ye bagenda wa Don Chris ma wabamuza mu Sky ya gundi Skyping ze ya Don Chris ne basaba nga omaye basaba advertising bichebi ndoza biba bano ebasubizo kola tebabikola bano bagenda okutuko banga tebidi bamanga bano ebasubizo kolera Skyping za tenga abawa sente se bas tebabikubakolera era esawa yona ntate ne bane but again, olaba esi walo yintu yetutaina kubuza maso boba artist ngoli eyo nga oina ekintu kyotegese like nga bola bantu ate byategeke ekivulu first of all oina kusoka no da wansi no lainga lo bobo funya aba sponsors bo abenja olo mu kivulu kyo tegera bulungi kiche bakola kiche bagala teri ajja kuteka msente nga taina wafunira akitegera so gwenga artist ne management yo muze wansi ne mumanyi anti tugenda kola tutya okubanga ekivulu ki performing and not to results ennungi so that nabata demba shareholders ba benefitinga oba mwe just because you're big tewetaga kumanya nti abantu banji batandise okuba ntate ku kivulu kye not because nti ntate muntu mubi yengo omuntu agambe mubi bwe balowooza naye nga bayogedde nti mubi lwa nsonga nti ntate interview ntate bagamba yamma abantu abasinga interview ne media houses ezisinga interview ne musango yes tuzizo gamba kale si musango lwa nsonga nti ntate oyo omuntu wakuma interview gwa musango uliriza kinzo kuba nti ntate yengo omuntu ayinengeri principles ze ezimugavaninga but again oyina okudda wansi nomanya nti nze nga artist media weri njetaaga bwe manyi na kyenze gusa naye ina kyesobola okunteerako don't think because you're SC and you're big oba olowooza nti oluwa kabi nnyo nti togenda kwetaaga media waliwo abantu abagenda okujja kulwa media si kulwa SC nti the effort you put in oku advertising and okumeka sure nti media nekuyambako okutuusa obubaka bwo eri abantu kigenda ku yieldinga results nti media nesobola n'okukola kino n'okwe ngambe no na okola kinjite ki media eno esobola okuleeta n'omuntu atandize olwa ebbugumo lyeteekawo okukyamuukiriza nejubisa jubisaamu naye obuzibu case fanafuri bannamawulire professionally olowooza bannamawulire bano kale ntaata ayinza okuba abasinga yaba ma interview nga omanyi mukyala mulokole alina principles ejjuka naye yasooka kubeera mawulire omanyi omuntu nawulira personally ngaffe waliwo ebintu byoddawo noga hane twe gundi wampita according to ngeja akolamu ebintu byesijjagenda because ngaolwa batakyakola tekiri professional so ate jjuka n'entaata efield yali girimuko yagirimuko n'agivaamu n'agivaamuko amanyi bingi amanyi ebyaliyo emabega We have to believe in you. Ebintu bichuka ne oliba sibanga then as long as you're not in the system you don't know what is going on right there. Oluseke lwabafukira oluseke. Ye mazima. Mutege ebibatu. Mutegira ddala ebibatu temuli bakuzannya omuntu omugamba okuyisizaawo kino. Because yantate sisubira nti muntu w'ekibatu. Nenga amazima gali nti olaba. So bintu bingi kati ate abamu ne wabawo abannamawuli abewa already aba feeling entitled. That kind of entitlement kebeteekamu. Abamu ne media houses zigamba
or Twitter or Stagera. So a lot is happening. Yes, a lot is Chobaraba, to be honest, two times of Krava, we didn't cut and beat up a guy in October, Chobaka, two times of Krava. Gabana Mauri, Mugenda Katokola interviews Kubaban to never see a way. Was taken. Or was the Tamkoze no Avanto Kuko Bacha or Mucho? No. Pam Jagamokola mini muja, because Tujaga to call a mini muja. Naked Naubatan say, O courage. Weber the Kunde, because Wabatari, Wabatari Namotemuri, Weber the Kunde, Tewan Trau, Kunsong, Makuba Mukubi and Dalapakunya. No, Kunsong, Yin, I'm in an Emparana. Antikatuava Essi, Twin Challenge, Munti, Industry of Fe. Air media. Kati etandi so kubera nge ingiza mburi kawawa. I'm sorry to say. Nti kawawa gomanyi media. Je bali sigena bogera wana. Tutulide. No, sigena bogera wana because nange ndi mu field ye mu kibachira bikawo. Osobola tubulira. No. Osobola tubulira. Nti tuine houses ezimunga ze employing abantu abatasanide. Ne just because they have employed technical know-how instead of technical know-how instead of technical know-how. Well, yeah. Nti gundi mumanyi. Ono amuina kaka kwati. Ona je ajja kola ndaba wali ku mikolo ya. Ndaba gundi ayogera nnyo. Ndaba oli aleka nanga ne bamuulira. Ndaba gundi asabula. Okitegeera. Nti muvudde ku ethics is governing industry. Nti yes tujja gamba tulina mwa babi abatulabisa. Ate sibo sibuli omu. Na yero akubata aba ababibe basinge sawa zino kizibuka togena ne kibaluwa kyo banogama nti ngenze ne papula na soma ne CV yange na buli kimu nti ogenze no nyamulima mu media bajikuwa byafuka bizibu mu kati ogenda gero kwekanga nti abantu aba bayingide industry eno bibali mu creating awe yembera okutuuka okutuberanga twekubagana ne abayimbi tuti abane ba artists nti walono omuntu nga baba presenting atali professional. Like any professional journalist or any professional presenter, you have to be there and go in makati. Toina kwe kubida side, toina kolachi, oina kube irawo. Nti, adresho chicha atulemi. Nti, naba antuwabali mukulaba. Bagamenti this person chitufu alesema uli, alimu kupresentinga. Wabula talimu kuba. Kastori wa mochayo. Bwebuzibu. That's a problem. Katichevola bwa mutasawa so, kusibilewe, luchevola Kenzo, Ogena Youth Federation, Nakurangida. What I mean, Chiakola Mako. Check it out. See Mako, sorry. Makona. Makona. Yes. Eh, take a Makona. So, no government and say, no, Mugatagaway is a Mizinda Rodu. When Ombuza, a people, neighbors are room betuza, or Stegida, Mutia Fidra, Nombuza, Catodiotia. Catio Chiraba, Esitani Mokuga, Manti. Sometimes, when that presenter. A professional journalist, first think about what you're going to ask someone. Nti yibuze ekintu ng'okimanyi tigera leka we nkolagana namwe. Nti omuntu oyo interview wedde, but I can still talk to that person. Ne tuba tukoze eki. Ne gw'ogenda mulumba, je baleko oli live ku kamera zaffe. Ensonga eno y'okufa ekulesa etya. Oyagale muleke. N'olaba oli nga ye munnamawulire Eva yayinza okukyaza nga ye ekigendererwa kyakyaza muntu akubwa muyimbi n'akuba paka mulemerako. So kati bambi bannamawulire bano olumba abayimbi nabo ne babeerawo nga babatya. Ngeragenda nti weebale tulaba ku programu yaffe eno olunaku wayina okuleetedde amawulire agakwatagana ku alien skin. Ekisajja ekyo tekitegeera nze I don't even know oba kyakoma kuyimba ddi. Omuntu atasoma. Omuntu atasoma. Even has bad music. You on TV, you yes. Presenter. That's a So kati tosola kunenya ngapi ntati. Oba naba twabala. Neda ntati chiche chanjawulo. Chanjawulo mkai naba twabala. Eh. Watu labiranje abana so kulengeza bana mawulire. Yes. Because na forward yao tuchisusa. Tuina mwenso biza. Tatuina mama tuzina. Otegera. Otwagala abamu abamtu achawa nyo. Toina kweku. We are not balanced. Just come out and say things in a way to buli muntu asole okutegera you know public no je kero opinion ya yo okay. You don't come out no lanka ku ana wana moyo mwaku bya gabi ola babe hey. No be batuogeza ko bubi kata tensonga ya gabi nti yes fine ya omuntu naje nayo gera bwati wa omuntu omulagwe nalabye ukasagala mwogera ko tatumene bavoma naga ndimusanyu fachivuru cha kusaze weragalaga nyo. Oh, mutegede. Nenga aliku mpeo. Alimu kuogerako. Can you imagine? Kati. Kati chuo. Kati chuo boko la chachi. Honestly. Na chogera ku
ku channel yo mulala nacho ya ku channel yo mulala atenga neba na mauli nawe bateka kale okiraba so ready la kati oyede kisigala kati no ya kyogede bade nsabo soko no nyerezeko ndiyo buyigirizewe mu field ene ya media nikambuje njaka nza wa kushiboza omuntu obukakwa interview gufuka msango tegujja kuba msango lansonga omuntu ayine dembeli ojikuwa obutajikuwa kitegera togenda tagenda tambuli ya kontrolizo bwaba yagala jajikuwa tayagala but chonna esikigenda wanti bobera mu industry eno my dear make sure you connect well with everyone ali mu industry nti kijja kwanguira nyunze kizibo gamanti ngenze tugeze wani ewakenze nanyima interview because tutukane tujjawo this gap we gamanti ono muyimbi nze ndi presenter ne mufuka ba Luganda nti anytime so muganda ange njagala yo ka interview right to kampa naye kenyini akimanyi nti ono wa Luganda nafuka Luganda jagamba ndi bize mu naye njja kufunira obudde bwe buti ne bwe buti ne gwo liye liyo bakuba bukubi okola buti kino oyakuba mbo mulimba na mauli nga kubo lokwa ta bamwa mutwalo oyina kubo lokuba bichi oli nakubo lwensonga nyingi nyo naye nga anyway fena friba na mauli de wali wakuma interview takuwa msango ate era stilo tuchuse mu nengeri yetu wa mauli because katino obuzibo obo abamchebata na tegera nti aba naba yimbi bano kati batuisa mu amaso nyo nengeri yetu bade tukola muchi mauli de so wetu kuba tusaba kuba abantu mu na mauli gwe betero kulira ngabogera ku kenzo nabi uli akaye mabega umute yasoma ataina buyinza kuogera and so what they talked ali nga mna mawulire nabane baje ne bonga ah tata tata ya tugamba te yasoma oyitasa kula mbera federation te yasoma oyibichi bichi ya banji babiyogera banji babiyogera so ne bambi nze to me nze nge yo joso kula mama mawulire no kula mu analysis abakola analysis tata bintu nge bya entertainment and art oso wakugamba omuntu nategere ensonga ye nategere ensonga yo nga si ya disrespect ate ese ekintu ekyongera okulaga nti tuli ignorant some media personalities yes nti abamu balowooza nti okuvaayo no attacking omuyimbi oba n'omukuba kigenda kwongera okubeera famous yes abantu bayinza okumanya but gwe olowoozezaamu nti tugeze look at the rumu omuntu oyo gwendi mukuba nga yampisaawo Ogwe nalabe yalikuba omuyimbi ate n'abaana agenda ku kitebe. Yes. Ne bamufulumya nga afulumya. Some people don't think beyond. Gwe oyina okukyeteeka muno ogamba nti we have this life after media. Yeah. Bw'oba abantu bakumanyidde mu kuvuma omuntu mu kukola ki, olwisa bagenda kulaba bati after media. Nti mujja natuuka sometimes bebana betwala mu depression. I'm depressed because by the time you had a chance wavumanga buvumi bantu otuse wetaaga abantu bewavumanga tebasobola kukola ki kujja kubeererawo awo ogende mu deep loss ni mtandike n'okwagala okwetuga mweberere mwana anaye nga chuchu kyagenda maaso ki ekiriwo mama tewali mpulire n'obusungu olaba zisagalya ddala muntu avumaganya mirimu gye tukola kiruma nti omuntu atuuka n'atandika gamaani mwete mina kyemutugamba muli awomuvumi ba ekyenaku osangana n'atasoma mawulire nga kola bulungi nnyo okusinga gwe yagasoma so that is a problem we have naye nga bambi oli wakuma interview teguba musango because nawe oinabanabawe bama interview naye nabagamba tino etajja kukyala ku channel yange taina kyali kano oli wagana okuwa interview si musango kasaba laba nebakoze eki bakuwadde temukitwala ina naye bambi mukola bubi bakuba but all in all gabi tumukulisaayo yebale nnyo konsati naye akyuseemu ko obutonotono naye nga ejja kukola oluddako oba amayimba ayimbe okuyimba ye ayimbe akyuseemu ko obutono kyemanyi naajja tula wansi ata nikoko ajja kumanya ensobi ze ya then ekyala olimba luwulidde olwanamukwaya namukwaya supaisi yazizza omuliro yazizza omuliro anti muluyi olimba la sipimika shiba alina mu layini ze yayimba tebangeza ku birungo tiimu sipaisi negamba nti onona ali kuffe nabo ne bagamba manyi ketuzzeeyo omuliro awo wetutuuse mu Uganda and by the way right now ekitambula ka social media abantu batandise okugamba it's a battle now. It's an official battle right now. Naye
omwana ono nga ine abamwana ye nga ye waga tebamwagala nga banja batamwagala ani wa salama spice bamwagala bye bale bamwagala spice by the kan kubiye chi ani zenda banyaza nyenye sympathy cards zezo sympathy cards azizanya yes wali wa muri denga aline wajenke nzi kati uye ndachike mwasaze ndachike mona jira ostegera eh so first of all spice is a good artist katuna chibu sama so she's a good artist nedda esitunula bulungi nga she's a good artist ngoli gali uchiwa kanya no zenga nga she's a good artist is a good artist spice yengo omuntu sijja muwaira nti abadde alabise nnyo mu kwambala obubi oba kyo bake nzija ndimubaku breaking down leno tugera kulekera shape no she's smart she's very smart smart in what engeri je presenting abugo omuntu uliriza yes I'm listening kakati tuliriza yes when it comes to being talented nizo gamba she's a hard working person and she has a good management naulira emuyambye nnyo okumufula spice yenyini kyali because bayimbi banji abanonya management nge ya spice atibajirina but Roger aina chamanyi kyakoze ku spice then kansoke kati ndetene timu endala gyo yagala okuwulira because omanyi wali omuntu obeera ng'onnyonnyola ekintu naye ngolaba olya Shiba we come to Shiba omwana oyo nze ng'omuntu I don't know why ndi timu sindi naye njagala Shiba tulimalamu oyo tukolera bantu tulina timu nze nedda nze nkyogerako because waliwo bato oyagira yes tetuyina ttiimu naye wabaweera omuntu gwotegeera kale ntegeera nnyo sindi naye njagala nange sika mawulire tegeera nnyo omwana oyo Shiba okitegeera nti njagala Shiba kyeki njagaza Shiba first of all Shiba mukyala muvumu Shiba mukyala gwenyinza ogamba nti yeeyimirirawo ng'omukyala ebintu bye byonna abikola ye ngaani ng'omukyala She's very very hard working. Cheki mtusiza ku byonna byalina. Byalina. Abantu mujja gende. Yongera kona kana yagaliza. Abantu mugera gende mugambe. Kaba wogereko. Mbutaina talent my dear. Bameka bazilina ngati bayina byalina. Ye igulu katinga gundi oli. Okitegeera. Era bameka abazina abegomba okubanga yegwe mugamba talina ki? Talent. Abantu banja abazina ngati batuse watuse. Okitegeera. Wana mu Uganda. So bino ebigenda maso between Shiba and spice ayagaliza ekitegeera Shiba ayagaliza by the way tuba tutunulira music industry yes tutunulira nadala entertainment industry she's not selfish abantu batera bamwogerako bulungi kizibu nnyo okusanga omuyimbi nga amwevu era okujjako kati nga olaba sindi waliwo kati wano mpego nalabye yani aba bichi aba peace haimba bichi anayo riba tolumanyi simanyi nyimba ze yani aba peace esi tomanyi aba peace era bade manyi no wala isimanyi so tomanyi signing ya mudra ji yakola ah simanyi okay mudra nga yo muntu manyi na ebirala simanyi kali kati tomanyi besti wa mudra aha si wini wa mami aba wini wa mami muveke transfer mpya oyo signing mpya kuogera ku ava oli actually sinzo kumaya mudra win wa mami ava ya kolaki ava yani simumanyi ava pisi yani bana banange ne bane esinku kolere ki tomanyi ava nda simumanyi netuveo kale tuga mashibo kwagaliza aba ngoje ko banabo nabaje bambukira ne ngeye abantu je bamwogerako baba abalala wabyeddanga waliwo okwagaliza okwo n'okusikayo abaana ba ate nze kankuba ekintu kimu esi nasanyukira nnyo bato ya sindi ne Shiba omanyi lwaki kyayongera okulaga abantu who Shiba is omanyi lwaki nkyogedde bwe ntyo nti bane tukkirize tugaane the king herself she's another level Cinderella baby is another level but olaba sindi atuuka okubatolinga ne Shiba waddala manya nti Shiba wadala ne wali katisha kanona yagala bato
ajagala anawangula chamanyi Queen Sheba tasobola kukiriza lero yeah because yaja kugamba nyina league zenkola ki oli league kugabambi kale on pozo lya nikugambye ava baso woro kwetwala nispa naye banange so chiri so I think bana Uganda boke nyini baso woro kwetwala bana Uganda boke nyini after the battle eh sawa zino answers zacho kero bagamba the two best female artists in Uganda ene dadi sija kujamba Juliana bani ne kale tuogere kubana abayimba style zabo bano bashiba ba Juliana soketu baleke bali bali ateri jinda soketu baleke I respect them so much yeah badara naye bwe tugamba katukwa era abantu bagera kuno kolerera bali mu bato bajja kugamba e yawangula bato ne yamudirira kitegeza akintu waba shiba ali part of that. Then that shows you yala tamani kati abachala bogera ko mu industry and by the way shiba ate a improvise na nyo kati wadala wow yes pimika ochitegera na wakati olimba ro bako the performances zezo nakati zi improving dela zikulaganti kati she is a top artist so team manager Roger ne shiba kubache mike kati shiba aliyeka Jeff Beta not I think simanyi beta gamwe sala abawagizi bagendo tubu ne bambi alina kufuna bane abawagizi bagendo tubu ni abana banu but to me I think it would have been okay ze chendo za mudalekerawe bintu byokwagala iyo anti kati izo games za Roger because what we want twagala obelenga entalo zirwana nga ne music omuyiza ezo games za Roger chovola anti agenda kweka nga ate spice am tute bintu byatasobola define spice manager wa manager we salama spice ayina bambi enyimba zaimba bulungi zisili regular zitondwi so muri anga kala zimba bulungi nezi nezo busungu nekati zinate zili munyo obusungu ajja kabira we ezonedate kati shiba te mulala muko kweyo style ushegera so kati sipimika sipimika nze blame yona jiteka ku manager inzo kubanga yali mu mupushinga into that ninga tita sose tegera muyimbi we kyali best in Nenga no muyimbi oyo bambi she's good fagala music she's good spice ayi ni nyimbe nonji bambi na ye ateno eno jata nso kujja eno bagena muko bilayo eno bagena muko bilayo esi ouli zolimba spimiko juu ya remix na ye no uliranga ah naga oh my god kibatula ku ngoma ayo mwana kata mwe ko bya live ebya live tubiveko Omeba nanga live simu abazi kola. Mukyo kumanya. Ye, tujja kutula ku ngoma. Akazi nako kalalamu. Sima mu mwaka guna gate kira YouTube. Asobola. Ate kira yo kuserena nga bulijjo. Tujja genda. So abayimbi nabo bayongere no kumanya. Wawo basingira okuyimbira. Bobo oli wa bandi tosala kujeno. Kigenda kulya. Bobo oli wa kino kineke ekyempola mpola. Mukwano sigale iyo toje nogena sanga ye ngoma zaayo zikubire yo atodde eri nga bakuleka dda aga kwera versatile kubachiita sometimes versatility depends on what you can do tokaka okay tokaka just because you want to be versatile do something chowulira nti ocho ukola ki ochewulira Ojagendo fulumengo nulunga tasobola. Daila Uganda mulabi. Daila yuji. Fulumengo nangi. Nebi tu for a start. Manga yafulumizo oluyimba. Eh nalulabye ko. Luyimba lunji. Sinabaduwa nyo. Bale njagaduke birano na weru. Sinaluwa nyo budde bwange. Kamunonyi wali. Pa Daila yuji. I think zebige na maso mbula mungwe. Newo muntu yagala ku kuba ko babyo isawo bachi. But I don't think they really asobola ko instant bwetyo eh asobola jikola awe tubatu tu seven na Uganda eh awe tubatu tu seven na Uganda ne wachiba nga assistant nga wachiba nga assistant chicho za chinza kubera bwe banga assistant nga chitufu omukazi byavude na yogera bitufu then zenyizo government dele UG watuswaziza nnyo abasajja kubanga teri kintu esi kirungi oba kinyuma nga mukazi kubeera so open joli nga akwagadde n'atukano kugamba
kumwana gwalina ti abakazi abasinga batya obaba beya insecure okwogera abaana be balina nga balowooza nti omusajja nakola ki anakiraba atya kyobola abamu bakweka ku baana be bazadde niye omukazi bwavangayo nagamba nti omanyi munnange okunjagala onjagala naye nyinawo ki omwana kitegeeza omukazi oyo akwagala atuuse okweyabuluza bw'ati nga kitegeeza akwagala akwagala. But again, gwe n'okwata omwana w'abandi n'omuteekeeka n'okuba n'otokyalinga ng'otuwa nsonga ki? Nze kye kisinga okunnuma, saagalira ddala muntu akuba mukazi. Oba nsonga ki oba nsonga ki toyina lukusa lumukuba. Tebaliiwo kuba. Omuntu n'alinya n'ennyonyi? Omuntu n'alinya n'aluka okudda ewaabwe. N'agenda. Gama n'okuvaayo waabwe okujja abeere naawe. Okuvaayo waabwe azze eno. Baana bangi eyo banoonya lati opportunity okubeerako n'abawala oba n'abakyala abatali bannayuganda. Omufunye. Nenze banneka nkubye ekintu n'enfuna ekikazi ekizungu nyinza okisalaavu. Nze njagala ekisajja. Ekikulu, ekisajja ekikulu. Ekizungu. Myaka nga 5-7. Negwe bannabaana tebamanyira. Tebamanyi kye bayita laba. Obanga tuyinza okumulaga omukwano. Esi omanyi nga wafunye omuzungu. Omanyi kye nnyinza okukola. Gwe ezo kala omanyi bazikwata. Okola ki? Kala y'omuzungu ogimanyi. Tebamukuba. Tebamuboggolera. Omukazi omuzungu oba olina mukwano. Va kuba n'abewaffe Uganda. Agenda kuwasa mukwano. Amazima gali nti nze nga nafunye omuzungu. Ofumbirwa? Ayi. Kamuita mami, yakanya kufunya mugongo. Hey mami, nkugambye. Ekitoka abandola abakazi abazungu balina laavu. Tuve mu ki oba ki, si be bantu abatunuulira ennyo ssente. Omukazi omuzungu kyobala tebayenda. Kizibu omusanga ayenze. Because when they love, they love. They love. Ate ekisinga okunjagaza n'abantu abazungu, they are real. They don't fake. Ekibi kiba kibi, ekirungi kiba kirungi. They don't fake. Bwaba akwagadde, aba akwagadde. My dear, tokera ku makya n'olowooza mbu akumalira budde oba akuzannyira kaba akwagadde. Naye Uganda kikyawukana. Kabe musajja muzungu ng'omufunye. Tebalimba, tebalinga ffe Abafirika. Ffe Abafirika nayo lw'otumanyi tuli b'amagye. Papa mu bbanga ku ttaka wonna tulimbira. Naye omusajja omuzungu oba omukazi omuzungu nga yakwagadde aba akwagala. Aba akwagala. Era bonna amulina mukwate bulungi. Bambi ekisiru. Kuba ate bwe bakyawa, bakyawa. Bakyawa. Tebasaaga. Olaba n'abakazi be Uganda bwe batali bangu bakyawa nga bakyayi. Abaddugavu. Obwo n'oyidaga omukyala wa Uganda kasita omuwasa. N'atuka ku lebo n'akuleka n'okola by'oyagala. Nga ne bakubira tayomba. Nga ne simu n'okomawo leeti tayina omanyo yagoba. Because zono. Alanze ebiranga endabika obikola. Oyo mukazi yagambye nti sisobola kugenda ku makya ne nkweka mwana wange era namugamba. I'm proud of her. Mwana mulungi. Okitegeera. Kati simanyi lwaki oba simanyi basajja kye baagala. Naye nga mazima gali nti ye bambi yali alaba oli omwana oli. Yali akola content oli. Wala isagala ddala nsonga ziriko kuba mukazi. Zimanyamwasa n'ennyindo. Content wabanga stunt. Bwe basita nti tetubalinako muzungu. But if it's real, daily UG bro. Naye era olaba, ebintu bino ebya stunt waliwo birina okukoma. Era bwe basita nti waliwo omuntu atajja kulaba. Waliwo omuntu eyalabye nti wakuba omukazi nga ajja kireka awo. Kyekyo nayogerako? Nti ate enkya birina aba nti bya stunt, atajja kumanya nti yali stunt. Kyekyo nayogerako wali akakadde eyo nga buli kadde kabeera kalimba abaana baako bannange ndi kutebuuke munnyambe ne badduka ne bajja ne bakasanga kalamu. Kagera bakamalayo wiiki bannange ekintu kibadde kinzita ne bajja bakasanga kalamu. Olwekaddemu babiri serious. Baali baakola ki? Baali baakola nga amanyi nti abeera akola ki atulimba. Kwolwo muno ebyali serious. Kati kyali kyennyini. So if you people believe in stunts nga mulowooza nti zigenda batuusa ne ku ekyo. That's if bituufu ye bali mu kwogera. Then mukolamu ate bubi. Nti lwa nsonga mugenda tuwa ekifaananyi ekibi. N'okubeera confused nti omukazi oyo ne bwana akeera ku makya nga kituufu kye yali ayogerako akiyitamu. Tujja kiwa matu tujja ate n'ekirala nti wali nga we mugambye nti waliwo abagenda abaalabye nti wakuba omukyala
naye nga senga okola kumakya ne bamanya nti yali sitaani nga tubajja kimanyi ekyo kiri kisigaba kimu tyoyakuba abakazi tyoyakuba abakazi aliwo ne business ezikuyitako No, you violate. Yes, true. So, because I've seen his content. Yaba denga mulungi content we abera ko mugeto na akola china bichi na bichi. Kati atebo bidanga kula bichi. Banga. Mai, ntija funa ngayo bda tuje some comment za abantu. Hey. Atwa kwa comment. Ah, pressure atugamba. Naye nga babe na serious note umsaje enali eyo ngo kuba omukazi. Oba kisajja sajja. Nkwagadde. Omusajja enali eyo ngo kuba omukazi. Oba kisajja sajja oba totegeera oba wetaaga twala butabika if not ne mama oba musibe ne taatawo olw'okukuza obubi lwa nsonga toyinza kera nga bakuza bulungi ng'otegeera bulungi n'okuba omukazi abantu yongera bakoola bajje kutuwa abantu nyongera bakoola bane mujje kutuwa n'abantu babalala b'enjawulo ne esi naye atera okuba by the tours Nita kwa netuwazi, na enze zangu kanti zozi li education. Zili mosti hivu nyo. Ani tuwa mtuwa. Akagamba ako kategeza, chini akagamba ako kanti, sasa. Mwini mtuwa kwa gila mosti hivu. No, kare, you, it's all about fun. Hey, hostegi, fun, having fun, getting to know each other, which is okay. You know, olimi entertainment industry. Na efe, tuwa ne campaigns is gawa is a depression. Nti. We come, we go there, people open up, sharing ideas, whatever, counselors. So, it's full of angels. It's part of healing. And when it comes to mental illness, it's way to way. I can't tell you that I may be a kazi, or a child, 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 or a anything concerning domestic violence, please walk out. Hey. Wolite ba mukupima ako. Oja kufira bwere. Ogenda kufira bwere. Omulambo go tuguzike tukwera bide. Tukwera bida. Nafe nyina wagamba nga bera yo. Omukyala aguma. Newe kijja kukuba kiba kisusu. Mtuwa kirala. Walo ebintu ebigumikika ne bitagumikirizika. You're right. So in case oli eyonga oyita mweyembera please. Life goes on. Ujamulekere bulamu bwe bugende maaso n'obwo bugende maaso. Kituufu. Tomanya nti ate bagamba sometimes. Omuzungu agamba. Pule. Bagamba nti. Omuzungu agamba play. Oyinza okubeerawo omuntu ate nga yasibye emikisa gyo. Nti ate mu nebo otambula n'ovaawo emikisa gyo. Amazima kandi twalawo ebintu ebimu bwetalawo embeera eziwerawo. Nawesebe awantu. Naye ng'oyo mukutwala budde bwo bambi emikisa gyo. Giryawo. So. Olumo okola mu boat. Okungwa nga bitu bitambula. Nze nzikiriza nnyo mwe ngombo. Ah okay. Banana. Tumira ate naye tumira kusita. Sita ati nkyanoonya banange. Nene da sigenda gamba nti nkyanoonya. Ababadde ko mina mikwano. Mbagala nnyo. Thank you so much for loving S Media UG. Era mweyongera okubeera nga musubscribing ku channel ya Feno. Ndoze mugira babaleetera ensonga ez'enjawulo entertainment, politics, education. Byonna kwegamba ebikwatagana ku mbeera yaffe ng'abantu. Abikuleetera ojja kuba bisanga wano. Era tell a friend that S Media UG is the only YouTube channel gy'oyinza okufunako kasavu kanyama. Teyeekubira saidi eba. But again, you can find me on TikTok as Hankays. Yeah, the one and only Hank on the land. Kati kebanyige. Nze ne munanyiga. Tubagambe nti sawa 10 obera kugundi. Sawa 10 nemu paka sawa emu mbera ku Bang Show ku Baba TV. Mugende show is streaming by the way. Mwato za banne bibuzo. Wawe naga nokubira mu studio. Bayota. Nali mutwala. Ya so kuja kagazina. Mayazo ndoka baje ku abeding akagali ya wazi. Wato ya daje ndoka kuja. Adem nayi walimba wange, mba office yange toina right enzija ko kazinda alo. Chovola bantu la comfortable ne kuso ya. Never nange bibyo. Mwe bali nyo. So nenga mami mwe bali nyo abantu rabyo kubaje twatandikide paka je tukome je choje ko je gwerede thank you so much otwagala bambi tusima byonna nenga maliriza nyongero bagamba nti
Ramal Sanya ewande gea ebintu byemere byo nabimala ndala gwe ngoli muri wakachere nalulide ko luoma ngoli muri wa muchere ate basmat si bino ayo bichitalo simaye kaiso bagera ne batu mne michere giri mu Uganda ne kabasmat okay Ramal Sanya then nkoko byo no bimanyi wabirabyeko so Ramal Sanya bimalanga wali ewande gea ate osowa nokola okodaringa online ku global oba ku Jumia no banga tol sanyalo ufuna wona woli so just kakafka one call obenga atokwa Ramal Sanya namba ziri yao obenga bulichimu achimale ya dala bulungi nyo naye nga sigala nze S1 okwatoku nabulime nabulime Esther S1 okwatoku muti okogera manya gechika S Media Uganda tubagala nyo Brian abade ku kamera omanyi sho tujja kujukurekeranga ani chichi Brani, ngoze msango okugamba nti ono nabulime. Niye abakazi ichichi amanya amanya gechikaga abakola kye nakuzina. Bwe nkukwane nugamba hi hi. Mhm. What's your name? I'm Anna. I'm Jerisha Mukwana. I'm Essie. Yogere erinnya nti nze nabulime Esther nange ugambye wo mukwana ndabira wa erade. Hey. Shatu jaji kulekera. Brian's is a brand never the camera. Osigade gwani? Esther. Edala? Esi. Ah, Lili. Nabulime. Uwe bali nyo.